Oluvanyuma lw'abantu okwekubira enduulu eri ekitongole kya Kcca ku ngeri abagagga gye bazimbamu ebizimbe byabwe ne bituuka n'okugwa ne bisanyaawo obulamu bw'abantu ng'entabwe evudde ku butabeera na pulaani ebakkiriza okuzimba Kcca ebanukudde. Buli wadde mbogenda ku mutendera oguddako kati bano ani abagayidinga okuva ku mutendera ogwasooka mpaka ku mutendera gwe baliko ogw'omunaana. So tusitopinze ekizimbe kino n'ebirala bingi nnyo ate tukyagenda maaso eno tugitandise guno omulamwa tugutandise tetugenda gulekeraawo mpaka nga bonna tubamazeeyo pamiti mu wiikisi bbiri wiikisi ssatu oba wiikisi nnyo oba ofunye pamiti yo bwobwanga otaddeyo okusabako. Akakiiko ka Kcca aka building committee kattukizza eddimu ly'okulondoola ebizimbe era nga katandikidde mu ggombolola y'e Makindye mwe kaggalidde ebizimbe ebiwerako nga mwe mubadde n'abazimbisa ebyuma gavumenti bye yawera olw'okubulwa abakugu mu kuzimba. Mulamwa ogw'okulaba nti tukola follow up pulaani omuntu agifunye bw'aba agifunye azimbye atuuse ku mwaliiro gwajja ne bainspectingirako byonna ebyo bye bituleese tulabe nti bannayuganda tubataasa okufiiranga mu bizimbe bino ate tulabe nti ne bano bennyini basasula omusolo kuba naffe gwe gusasula. Nti tulina obuzibu nti abantu mu kibuga Kampala basitula ebizimbe buli lunaku buli lunaku ng'ate babisitulira mu bumenyi bw'amateeka nti tugenda okukizuula okugenda nga tukola supervision zaffe ne tusanga waliwo ebizimbe ebikoze eki ebiyimuse ngate tebiri mu mateeka. Ffe nga Kcca tetuvumirira nkulaakulana, enkulaakulana tugyetaaga naye twetaaga enkulaakulana okubeerawo nga bibazimba biri mu mateeka. Okusinziira ku ssentebe w'akakiiko kano Waswa Mwanje ategeezezza nti bakizudde ng'obulamu bw'abantu bwolekedde akatyabaga olw'abatagambwako abagufudde omuze okuzimba awatali kutegeeza ku Kcca ekiviiriddeko ebizimba okugwa. Twagala kusitoopinga impunity eyo ey'abo banaatagambwako abalowooza nti bo basobola okubeera mu ggwanga lino nga bali waggulu w'amateeka oba nga bali mu kumenya amateeka. Tetugenda kuddamu kuwa mwagaanya muntu yenna alowooza nti asobola okubeera waggulu w'amateeka. Saiti yino mugiraba ya myaliiro munaana naye teyina pamiti. Balabe abakozi be musanzeewo tebalina wadde protective gears ebisobola obbakuuma nti ettappaali ne bwe yayigudde talina kikofiira omusumaali ne talina ngatto ziziyiza musumaali mukolaki ebyo byonna bibeera ku pamiti yaffe nga Kcca. Mwanje agamba nti etteeka lya Kcca terikkiriza kuzimba yadde okuva ku mwaliiro ogusooka ng'abakungu tebannalambula kizimbe. Etteeka liri nti tosobola kuzimba mwaliiro gwonna wadde musingi. Kcca erina okukkiriza nti kati yinginiya waffe omukugu gwe bayita building inspector anajja wano naye ng'ali guided by the permit n'akugamba kakati okusinziira ku by'okoze oli wadde mbogenda ku mutendera oguddako kati bano ani abagayidinga okuva ku mutendera ogwasooka mpaka ku mutendera gwe baliko ogw'omunaana. Kyokka abakakiiko ebifu bakatabi babugume bwe batuuse ebbunga hill ne basanga omutuuze abadde azibekkubo azimbewo ekikomera. Kubo ne tubawaayo ekkubo eri ne mulikola bemba mwagala ekkubo apply lyange muleye emmotoka teyitawo lino okkubo mundeke nkole kyenina twagenda kukkiriza mundeke nkole kyenina ekiki tekiri mateeka. Not you. Muse munondola from Ntebe mpaka wano mwagala mfe. Ewamwewa. Onumbye wafu. Naye tujja kulumba. Onumbye wafu. Naye tujja kulumba. Hati wewano. Omugezi vayo nawe tukulabe wano. Wano embeera ebadde yatakulekera tomulekera n'akakiiko kye tutegeddeko ye ssenga wa sipiika wa Kcca Zahara Luyirika ng'ekisinze okwewuunyisa ekusanga ekinnya mu luggya abatuuze kye bagamba kisusse okuwunya. Temuyinza kunnumba wange mbayise waka ani ali concerned? Temuina makubwa mubunga yonna.